okwetaba. Amanya gange nze Nuru Naluwowa mbeera mu Wotama. Mbadde mulwadde nnyo nga sawo baŋŋamba nina kansa then nga nange kennyini ndi mugonvu naye bwe nawulidde okujja okwekalakaasa lwalumbuye n'ebigenda mu maaso Uganda kubanga ffena bitunyigira wamu nensituka neŋŋamba konze no matter what mpulira ntya naye nina okubeerawo wano ensonga lwaki ndi wano kubanga twagala eddembe lyaffe Uganda batunyigiriza ekimala buli bonyigiriza ennyo ennyindo gireeta musaayi fonna tuli mu kwerwanako buli muntu kyasobola wonna waali okusavaivinga kyetukola kati bakugamba batya ddi nti olina kansa bakudiagonizinga ddi mu Gwekumi nga 10 bankebera ne basanga nina kansa ne bantekaku chemotherapy kati maze omwaka mulamba nga sikola nga banzijanjaba mbadde ku chemotherapy bamala chemotherapy ne bannongoosa up to now sinakutandika kukola naye nga for soon I think so singa omusawo anabanzikiriza ngenda kwenga okukola mu bwangu ddala. Okay, kati abantu abatazze n'abali e Uganda obabakaki? Abali e Uganda mbasaba mugume nga mukola ekisoboka okufuluma ensi eyo kubanga ensi yaffe Uganda tekyali Uganda yafuuka kizibu fena twavayo nga tukyagisobola tosobola kukola bizinesi ne survivinga okusurvivinga lutalo bizinesi yenyini gyokoze tosobola nakusasula rent waayo wadde amasanyalaze kati oba okola ki eyo bizinesi ki kivola abaana bagenze mubawalabu abalala bafa engeri ez'enjawulo abaana bagenze awantu wonna mu ngeri y'obulabe naye kale nze nebaza Allah kuba yatuleeta wano yatuleeta mu America nsi nnungi erimu obujjanjabi erimu abapolisi balungi obakubira essimu bakutwala nga bwoli bakulabirira bulungi tosobola kubeerawo ng'obonaabona naye Uganda bw'oyita owa polisi obeera mu maziga akutulugunya akukuba akola kikugamba twandiyagadde ensi yaffe singa kibadde kisoboka tufune ku mufuzi omulala tukyuse. So I'm very challenged by this lady, Nchara Nuru Naluwowa. She's been hospitalized for over 2 months. No, it is 1 month and 2 weeks. But she, when she heard that we have a protest, she traveled all the way to New York to be part of the protest. That's what we call patriotism. She's sick, but tajukidde bulwadde we. Asazeewo abeere part of this struggle ey'okugezaako okunyumya eggwanga. So I want to salute you, Nchara Nuru. Thanks. Webale nnyo, fighter omulungi. Thank you so